ekituufu bwe bababikira omwaka ogujja nti muzeeyi yafudde teri yeewuunya kitegeeza nze ndi ku nkomerero ya kwogera byange ffenna naye amagezi g'obuntu siri mu kadare amagezi g'obuntu gakulaga nti taata n'omwana ani yalisoose okukolaki oba okimanyi naawe era bwe bikyukamu bakusaalirwako n'omufune beemulugunya nti afudde muto singira mu kadare ŋŋamba mu ngeri y'ebya bulijjo era malakul mauti wano neeyingira ng'eyagala omuntu omu mutunuulira nze saagala owakane ensonga z'olina ezintwala ziwera muzeeyi oliddeko by'olidde byolabye obirabye nange ŋŋenda lwa butaagaane kuba ndaba ebisaagizo biyinza abirina kale bwe muwulira nze njogera byange njogera bisembayo kuliba nnyo okusaasira kwa allah okubeera nti tukomawo naye wadde nga ffe tuvuddewo embeera eno esigale ng'ekola ki ng'egenda mu maaso basheekhe bangi bangi allah tayinza kuleeta umma abaganda bagamba nti awakula ennume tewakula ki bangi be twaleeseeyo tetwazze nti lwakuba ffe tusinga wabula allah yatuleese tumalirize ekisanja kyaffe oba oli awo oba oli awo bwe babeeranga banziise nga temuliiwo osomanga busobi nti allahuma gafirlahu allahuma arhamuhu saba allah abasiime saba allah akkirize abamalire ebizibu byammwe saba allah ababeererewo mu mbeera zammwe zonna olugendo lw'okufa olwo bannange buludike pawulo kafeero yagamba atya nti essaawa y'okufa eriko ki pawulo kafeero si sheekh naye muntu wammwe wawano webugerere yagamba essaawa y'okufa eriko ki ebibuuzo ate tebimala ganukulwa ng'atamidde oyanukula oli soba tebakubuuza nti eswala mumeka ate noyanukula ramadan oyanukula kibuuzo ku kibuuzo yali muyimbi nno naye ssebu ndoza yatuukayo manye abanywa abo bamanyi okuvaako ndoza ne babalengezaayo tusabe allah atusaasire naye wallahi essaawa y'okufa nzibu nnyo okujjuza empapula bw'otuuka nno wali ne bagamba aka covid nti sikayina olowooza oyitawo aka covid olowooza eri baba babuuza covid eno mu busiraamu baba babuuzaki bwe babuuliza covid nga bwe oli ku shahada empagi z'obusiraamu zonna buli mpagi eriko emmeeza wano nga waakatuuka ku reception ne bagamba nti salaamu aleiku gwanize Sheikh Muhsin kiti obadde musiraamu nti ye nga bakujjuliza mu lulimi lweri musiraamu nti musiraamu obadde owina emyaka emeka 35 obadde mufumbo abakazi bana ok nti olibadde musiraamu nti genda ku mmeeza eri kuliko eswala okutuuka ku swala nti naye sheekh obadde musiraamu ddala kwenti oba ekibuuzo tewakitegedde kye baakubuuzizza kindi musiraamu nasayiningako nti musiraamu atasaala genda ku mmeeza yaki ya swawumu bagenda okukebera ku swawumu nga wasibulukukiranga ku bimalaaya ono ne mukusi genda ku yazaka yazaka olowooza kuffe wali wayitawo ku mmeeza ya zaka nga kuyimiridde ndoza ne bwetute ono akola ku zaka asobola n'okugamba ndoza ne bwetuteeta wanya nnyo olinga banno toli we masoni ndi masoni ono teyawa zaka nti ate owandiika bwono teyawa mwenna mufaanagana bannange hijja nti saayina ssente ng'olowooza oyiseewo nga bakulaga ebizimbe bye wazimba kiri kyane ekyo kyange ate kino temuli musente zaali zigenda maka nali mmaliriza teyakola hijja yali mputtu ng'olowooza akakatabo kakwatika akalimu empagi ttaano gye tulaga bassebo si byangu tusaba allah atugondeze oluki gye tulaga wallahi billahi tallahi si byangu